Balamusiza abanyabanyabo ne bassebo kansubire buli mujjali ali bulungi. Bannaye waliwo amawulire agatalinda genze mbategeeze. Waliwo information gyenfunye currently kati waliwo breaking news so gyenjagadde mbawe currently kati musembere mbawe breaking news. Waliwo breaking news taking a place right now. Waliwo amawulire agatajja kulinda getutagenda kulinda. Waliwo getutagenda kulinda. Waliwo breaking news egenda mu maaso. Yenna omuntu asobola okuntagingira omwami Nsubuga wonna wooli bubanga kwoli kuno sindika invite oba omukyala Sauda Madada sindika invite kati. Waliwo breaking news kati egenda mu maaso. Waliwo breaking news egenda mu maaso. Omukyala Sauda Madada oba mwami Nsubuga bubanga wooli please send a white invite kati. Waliwo amawulire agenda mu maaso agatali malungi kati saa zino. Mbalamusiza nnyo banyabo ne bassebo kansubire muli bulungi. Sawa zino mbadde nze nga n'amawulire agatalinda sijja kulinda mbadde nakola nca naye ndowooza kindeetedde okuba nti n'okola amawulire gano galeme kusula. Bwe waliwo omuntu asobola okutaginga Sauda Madada oba Nsubuga please mutaginge asobole okujja otuwa information eno. Akamala okuloba asobola omufuna no ku WhatsApp oba essimu ye ekyaliko omuliro. Atulumbiddwa so waliwo kyenjagala mawulire okuyisaawo ndowooza mukyala Madada taliko ku layini. Mukyala Madada taliko ku layini. Mukyala Madada taliko ku layini naye essaawa zino wenjogerera waliwo meeting ebadde egenda mu maaso musaidize Makerere mu guest house emu nga abantu bagirimbe bantu betu badde tutinkana abantu ba DP block. Essaawa zino balina olukungaana lwe babaddemu nga bakungaanyiza abaana ba people power bonna ba guild presidents bonna abalondeddwa mu university ez'enjawulo. Meeting ebadde egenda mu maaso nga abantu bamanyi nti abantu basobola ogigwamu ne current meeting egwiriddwamu n'abakungu ba DP block bonna bagibaddemu. So waliwo ensasaga essaawa zino kitegeeza nti bano abasajja ffe byetubogerako ebintu biki ebintu bituufu. So omuntu antagingira ku Sauda Madada yenna waali please yanguwako oba Nsubuga yenna waali please tuyina emergency. Omuntu yenna asobola okuntagingira ku Sauda Madada wonna wooli ne kati currently before nga sinnabawa kigenda mu maaso njagala bategeeza nti abasabajja ba DP block balabiddwako mu bitundu bye Makerere nga balina conference meeting gye babadde bategese nga yakyama ng'erimu ba guild presidents abasinga obungi bonna aba people power abalondebwa. Meeting ene badde organizingiddwa president wa DP Dombat Mau, Bedi Bwanika, Mabike n'abantu abalabadde mu congregation eyo nga bayisa abaana bonna nga ne Chameleone n'ennyinindo za Chameleone ayinza okuba tabaddemu ne badde alina omuntu gw'abadde asindise mu meeting eyo. So right now kyekingenda mu maaso nti bano abantu ebintu bye tuboogerako temulowooza ntusaaga bituufu bigenda mu maaso naye ndowooza kamalo balagako njala bazanyira voice note zino muziwulire bulungi. Chameleone yayingira mu kintu ky'obwa meya si ky'obwa president nze kunyola nze kino byemukola tebinyuma kubagana gwe mbikola ndi wa famire yange omanyi bulungi nze siri stranger tegera Chameleone yagala kya meya bwebyo nayagala ku kya president esinza akira ku machanelo nda president wano kuleka Bobi Wine era okimanyi mbonyebonye naye ebbanga lyonna olaba t-shirt eriko 100% Chameleone abaana sibana byabufuzi
eyo ttiimu yange ya music ngikutte njese mu meeting eno tugibuulire ekyokukola mu kalulu. Eyo ttiimu teriiwo nti oba tetambuza flyer oba ekola ki okutukumitinga abasajja bano nimwe muleta ttiimu yaabo nti nsopinga okukikola bannaite binyuma bana sibalabyako olabyawo olabyeko mwana ki omugeto gwe gomanyi nti oyo omwana yatwalinga naye mu struggle zonna kakati baabano Abedi Bwanika alina obuzibu bwaffe tubuza bayo kati nze nzetabuza Abedi Bwanika siziriimu ze nganze kaspa kati akolawo kyawo bamabike bonna bakola ki bamabike babaddewo nga banyonyola ttiimu yange kyerina okwenkolera ngaba senior politician eno ttiimu si abaana byabufuzi abaana bo gwaliyo balabyeko abatunuuli abo abawala walabeko ekyaddondo ku ediyawe oba ku bobi wine oba kwali gwe batunuulire ne faces zaabwe ndoza faces emusinga okumanyaawo yange nganze ng'omuntu okuleka bali ba politician otegeera awo nandibaddeko nabaana abanafe abakyeddando abamanyi ebyobufuzi bazidda baani mubalabyeko nimwe mujja ne mwatakinga simanyi kale kiyinza okubeera nga mulina muleeko mwafunye Abedi Bwanika bakunga abavuka pure power baliwa ebyaddala tunuulire ezo face wali ozabyeko amanyife ebyobufuzi tubitunulira mu ngeri ndala nnyo olina okwogera ne balya nze onsanze nywa cyayi nze mmanyi nze onsanze nywa cyayi gyozanya ngizanya ebbanga tubeera amazima bintu birimu olwana Kyagulanyi tewali kulwana Kyagulanyi kya pulezidenti tubeere bamazima ekimanyi naawe mutima gwo kyemanyi kyekiriwa takyankanyi kyemanyi kyekiriwa kyekiriwa ndekere bitambulirako paka akoze ekyo akakubira okusaagala wa famire ate ku muntu okamukuba kitegeera wano tewali ntalo bonna tewali aliwo atagenda kwogera Kyagulanyi taliiwo oba bagenda muwagira oba ffe tetunakigaana lwakuba ate kati ate kuntutte bulala kuba nzonsanze nywa cyayi muyinza okuba mwafunye amawulire amakyamu nze ndibadde tabula kale kankusonyiwe nange amawulire amakyamu tewali kintu kyonna kino tewali muyeekera fena tuli tiimu hano tewali muyeekera fena tuli tiimu kamiliyoni baze kujjawo Kyagulanyi mujjawo katipoza tutegedde tutya zinalita Kyagulanyi kamiliyoni yali goleta Kyagulanyi nange amanyi gange netusigowamuleta so twagala ekyo kimenyewo nti okwagira kyaliwa fayini nze nzenywa ekyayi bobi namwagira tanka nga teyankutemwanda banga muwagira naye kati gwe oze naye nze mbaliramu nga nabafamire kubanga bo baliko tebabamanyi nze gyensemezayo yeno tolukiiko olwo terubadde lujja jasemagadde kulukyakalanya naye tetugendagenda mu sisitimu okuweti era naye munakola mutetugenda kugira bobi wine tumuwagira ekyo mukimanyi kati ngalakikiwula olabanze road meya Mirikwese nze ayinza okugamba nti yasinga okumpagira amina okimanyi ekyo ngomanye emirundi buno obudde gwe just ofunye lwaki lwaki olukiiko ate tuluye tutya ate tuliye tutya ate tuliye tutya omubuuza wasanze kunyaje akugamba ate tuliye lukiiko yemwe muliye era mwe mwagadde okusasamaza kubanga ffe tubadde kaamu era nga twaluwulidde era nga okitegeera fete tuliye lukiiko terino omanyi nebyobufuzi era oba ebingamu nga
byonna bwe tugenda okubiteera Kyagulanyi ku mmeeza byonna ezenduzi bannange omusajja obwo obukulu era nze neewuunya bannange bawoza mbu Museveni must go aye no bebatusabula naye kati ate Kyagulanyi agirawo mu mboozi agirawo Kyagulanyi nga ate abadde taliiwo kyogamba nti bamwagala nnyo sebo manyi we bagambye mu miitingi eno si ya people power atekolebera ku Kyagulanyi obujulizi buli kimu kyonna ate nze ndi musajja muyaayi nyo nsoose kutuula ne mbawuliriza nga bakayana nabana abaana nentuula bwentyo okumala eddakiika ngezi nga mbawulira bino go mabike n'avaayo n'akuba abediga akamba mitingi tugikansolinge nga nze mpulira yetamanyi embu tugenda omufuni mwadde emitwalo ebiri nga alina okujjako kyayi tategedde gwanywedde ozaetayiza kunkola tolina kyoŋŋamba tolina oba ndi kikazi tolina kyoŋŋamba ngaoyogera ku Kyagulanyi tolina tolina kyotugamba ffe ku Kyagulanyi wano mutamu mwena tewali tebatugamba kyali tukateeba nebikomawali yakuba esimu wabadde olinga n'emizi kikyo kifulumye kiringa n'emizi gyakyo kikyo kigenze ate musamba atulaga wa amazima Katonda nze ngenda wa Nyanza nnoonyeze Kyagulanyi mu bubi ne mu bulungi byonna bimuwe nga bikyayokya bisula nabyo bisula nabyo nze nkubuulira abo bapaala amazima ga Katonda ebintu bye bakola bya kisiru nnyo nnyo baana bali makomera eruzira kuwereere omanyi Kasipali waŋŋambye eki buli olukiiko lwange nze yaluse mmanya nze yaleka Kyagulanyi oleta Kyagulanyi nga tewalabika nako yadde yamujja mu ggulu buteyalina bantu akisabudde motoka yange tebaze na motoka naawe tetulina katokera mumamotoka nako gatuma obuzibu okugula njapulidde kelele wasiri njagala okuluva nze ngenda kuba wemula mumanyi ekigalanye bakuti balidda bamalike kakompyuta kalapu bazeeyo basigaddeyo oli munda bayingidde ne munda oyaddukidde nawe yasoose okudduka emisituka mmanne njagala bumukasike abula bannanga obusajja obwo obukulu mazzi bategagala kukubira ekyo olubuto bannange bategagala lwakuba sirina gadda luzira boyi banjagala kikuba ekiwa ensaka y'ebyenda eyo tekitambula kizimbya kiti tekirinaamu yadde ne bwe kiwoza mbukinanyako wali okoze tetuli wano olaba abedi waduse abedi atidde mugambe gwe pala kiki byoyogerako gwe oyagala kugamba byakuliwa mutaayi gwe
bakamussa mu mmotoka oyogera nani bijogere biki okutte ebibasale bye twakonga ate obikutte mu ngalo owoza kwogera oyogera nani ate bannange singa bannange kubyoddeko omugwe bakwata oba basikola oba basikabi oba bakola ki mbu balina gwe bakuba obadde ogenda bayenda kukubira abalalu abo mu makanzu ago ge babadde bambadde abo ne bwe babaaga abo tebasobola kunzijaawo abo bayinza bane batidde abana muyinagalije mutanyenja okuba walwanira tubalese kulwana kuba busimu bwabwe badde njagalangi kubanga bana abasajja abo abakadde batusibye abo bannange bane epiti ziriwenda mujja mutulinge wano kamote bali bonna badde bayindeko wano bali badde abedi walikobeera wakulesipakasomu bannange abo abasajja bali bannange abasajja ekyagwaine bwe yabazira ali mumuntu omusajja yagenda okkizuula nga mbisi ezo mbisi omanyi mbisi naye ensubuga ngubuulire ani oyo yepatya maani oyo oyo gundi yayambadde eremedi yange yabadde mukogulu yani oyo gwe nalesawo genze naye walinga yo oba asigaddeyo ajja oba genze onewali otegede gwegamba obadda gwevuga kubiga kutebende mumanyi alemala eredi yena mali muwaggulu ogenda mukubira well and good message muziwulidde ezo voice note zikwatiddwa mu bubba abasasi b'ekyoto okuli ku Nsubuga Muhammad ne Sauda Madada bebagudde mu meeting eyo unfortunately nga abantu ba DP block tebamanyi nti wabaddewo basasi baani abasasi b'ekyoto wepo n'abakozi abamu ku ba people power abadde babaspyingako nzize mbagamba nti abasajja ba DP block bakolera mu 7 era bambega n'emisana ntaddeyo ekipapula kye badde bataddewo propaganda we gobade bakoze kubanga jukira last video je nakola nabagamba nti Bobi Wine walo meeting je bamuseduce ngo omuntu wala mugenda kuzo mwezi 13 bwe lunako lwaleero meeting Bobi Wine kyagulanyi center mutajigenze mu kubanda linda mugamba dda mukama waffe tuyambe togenda mu meeting eyo naye abasajja ba People's Government ne FDC wepone DP block tekibamalidde ne bava ne bakola ekipapula kye mulebe kyentadde ku mukuto ejinja lobe kisasanye ku mukuto ejinja ulo ne bakola propaganda bokwagala okuswaza kyagulanyi nti yakkiriza okuba nti agenda kubeera running mate wa Dr. Kizza Besigye ngabalekedde Kizza Besigye okubeera president kati ndo bibadde bakola kati ekyo meeting bagiguddemu already kati amajje gonna gavuga mmotoka gadda wa Bobi Wine kyagulanyi mu buulira biche bibadde mu meeting na bakyaba gibaddemu meeting eyo bade bagiyise nga bayise ba president ba university zonna avuka bonna balonde wa people power nga bagenda ba influence nga bade bazene bisawo bya sente meeting eyo baddemu Mike Mabike oyo wa people wa DP block mubadde mu Nobert Mau ne motoka yiwano kubanga motoka eri official motoka Nobert Mau eri namba UBE 10 lindako UBE 1032D enoba ye motoka ya Mau jatambuliramu then ne super custom ya y'omwami ono gubayita Abedi Bwanika naye baddewo waddewo ne TX yani waddewo ne TX yani ane TX ya Mabike baddewo bonna abadde mu meeting eyo nga bazze okulaba nti bawubisa abaanaawo babajje ku mulabba buli n'ekira ekyokukola already bakoze ekipapula kiri nga baagala okutanishingira erinnya lya Bobi Wine ne mbagamba nti bino ebintu tubimanyi era tujja kufuna information yonna kati mukama wange Kyagulanyi ensi yonna ebadde nnenya okuba nti mbadde nkulabula nkuwa amawulire amatuufu abama baga nti bakuwa amawulire amakyamu kati abaana kabawe okuleetera first information ng'osinzira ku video gye nasembayo okukola ne information ebagenda okuleetera kati ku ntebeyo okakasa abantu obadde odiringa nabo nti Uganda baagitunda dda
nti ne Kyagulanyi ne Chameleone yini gwe bakuleetako kubeerako gwe mutego gwe balina gwe bagenda okukuttiramu. Kati njagala kuwa nekisinga obungi already abantu baade bakisomyeko dde emisana naye ndowooza abantu abasinga tungi tebakitegedde. Kati njagala nkibasomera essaawa zino mulyoke mutegere nti ensi yafa dda. Mulyoke mutegere nti ensi yakola ki? Ti ensi yafa dda. Njagala mukitegeere bulungi. Ngenda basomera ekintu kino nkikwate piece by piece mutegeere ekyali Arua ani yali mu lukwe nabaani abalulimu. Era abalulimu kati ababadde mu meeting zino be bantu abaali Arua abaali baagala okujjawo Kyagulanyi Ssentamu. Kadoza mugenda kitegeera bulungi. Ngenda kisoma mu luzungu olufuutifuuti nga bwe nkiza mu lulimi Oluganda mujja kitegeera bulungi ndowooza. Kamala okubeera comfortable nga nina wentadde wano ebikolwa byange bibasomere bulungi mubitegeere bulungi. Amanyi ne badde breaking news nga seetegese nga nina okukola ekyetaagisa kyonna. Kati ekiwandiiko kino kisoma bwe kiti simanyi bandabika bulungi. I've always waited for the right time when I couldn't tell the world the truth about the DP block, but finally someone has made my work easily. Mukitegeera. The third mostly. Mumpulira bulungi nti kibadde kimutwalidde ebbanga oba kintwalidde abantu abamu ebbanga okuŋŋaanya obujulizi n'okubwetegereza engeri abantu bano aba DP block ne bannaabwe abekiyu kiri ekya People's Government gajje bateekamu olukwe olw'okwagala okujja Kyagulanyi Ssentamu mu budde. Ekintu nno tebakipulaninze lero bakipulaninga nakati bakyakipulaninga oba bakyakirika. Abantu bano balina olukwe olw'okujjawo Kyagulanyi Ssentamu oba oyagala oba toyagala. Naye nga abantu abalulimu mugenda bategera wansi wano mu kintu kino nga ngenda kisoma bulungi nnyo. Kuba njagala nkituukire ddala wekiwali wekiva. It is undisputed fact that Museveni wants Bobi Wine dead. Nti kino kiri nti oba amazima ameerere gagamba nti President Museveni Yoweri Kaguta Museveni afuga Uganda amazima gali nti ayagala Kyagulanyi Ssentamu nga mufu. Mukitegedde. However, it is also undisputed fact that Museveni cannot handle what can happen when Bobi Wine is killed. Recently, mabegako najja nkola videos ngambagamba nti President Museveni n'ekibiina kye ky'NRM ne gavumenti ye balina option y'okujjawo Kyagulanyi Ssentamu mu budde naye balina ekizibu bakyali ku mmeeza bakalitulatinga bwe tutta Kyagulanyi. What are the outcomes, what are the repercussions? That is what they are asking for. Balina options nyingi naye y'okutta ekyaba bakyagikalitulatinga bwe tutta Kyagulanyi kye kigenda okuddako era kyekigenda okuvaamu. Okitegeera kati mbasomera buli kimu kyemugenda okutegeera then mudde mulabe video zange zonna zezizenkola mu comparinga n'ebintu bye mbagamba then mujja kufuna answer. Kati ngenze maaso. The hidden facts of Arua saga. During the Arua by-election, Bobi Wine was initially in support of former Igara Growers Tea Factory Limited General Manager Robert Ejuku simply because he was a young and long-term friend. Ejuku had supported Salvador, the comedian, the Serebo Akaka, the city promoter lawyer, among others. Things changed when Bobi Wine changed his mind by the DP block. Okitegeera Bobi Wine yalina omuntu omulala w'okusupportinga atagenda kusupportinga ani? Yatagenda kusupportinga yalina omusajja gwagenda okusupportinga ono gwe bayita Ejuku. Naye oluvannyuma n'akyusa n'awagira omuntu omulala mu kalulu ka Arua. Ebintu bino bijja bitambula bitya? Okitegeera bigenda bikyuka okusinziira ye nga bwala n'engeri gyafunamu information n'agamba nno kino wenkigendamu kino kikyamu kino kijja kukyuka bwe kiti n'akyusa engeri gyakyusamu ebintu bye. Okitegeera naye nga already bano abaana ba DP block bazze bamutambulirako naye nga tamanyi lwaki bakola ki bamutambulirako. Ebintu bino bikyuka bitya? Okitegeera bikyuka bitya naye nga byonna bireetinga ku DP block. I have evidence that DP block got money from Museveni. This money was received specifically by
Mike Mabike, Abedi Bwanika, Lubega Mukaku, and Lubowa Hedule. Nchiddamu nti obujulizi bwebuli obulaga nti DP Block baafuna obutitimbe bw'ensimbi okuva eri President Museveni. Okitegeera nga ssente zino zaali sivingwa abantu bano wammanga Mike Mabike, Abedi Bwanika, Lubega Mukaku ne Lubowa Henry. Those people shared 1 billion which money they received at Imperial Hotel in Kampala. Abatamanyi Imperial Hotel ye hotel eri waggulu wa Serena Hotel. Hotel ya Kalimu Hiriji ye nanyiriyo era ne mumanyi emivuyo gyalimu bebagabira Uganda Hotels. So abantu aba receiving a billion yemu ne bagigabana abantu bameka abantu bana. Kamigundi Bobby Wine yali wakuwagira wadiri at first ne yakyusa ekirowoozo n'awagira wadiri. Ne kumbe bana basajja ba DP Block ne bannaye bali abapozi government bali bamaze okusetinga olukwe okuba nti Kyagulanyi talina kuveera ki talina okuvaaluwa. Kati zino sente zajja akawumbi kamu bazibaweera ku Imperial Royal era abazi receiving yali Michael Mabike, Abedi Bwanika, Lubega Mukaku ne Henry Lubowa. Okitegeera? Those people shared 1 billion shillings. They received at Imperial Hotel. This money was received in specific instruction to drag Kyagulanyi to Arua, such that he could be killed from there. The main actor in this movie was Mutema Derrick. Mukitegera? Mbagambe nti DP Block ya driving Kyagulanyi omutwala Arua. Teyali willing genda Arua. Naye olw'okuba nti bali bamaze okufuna omutitimbe gw'ensimbi ne bamudriving mutwala Arua beera mu kalulu ako. Abantu baafuna akawumbi kamu ne bakagabana. Naye nga omuntu yali okuzanya firimu eyo entuufu yali Derrick Mutema abamumanyi mumanyi bungi. Okitegeera? Who had been sent a week before by Bobby Wine to make ground checks. Katino weewuunye abantu bali bawadde Bobby Wine okolagana nabo bebali mu mission y'okumumaliriza. Kati ono Derrick Mutema yali firimu actor mu kazanyaako. Kumbe Bobby Wine okuba nti yalina spirit y'okukyusa Uganda yakwata Derrick Mutema n'amusindika mu Arua 1 week before nga tannagenda. Bobby Wine nga tannagenda basindika Derrick Mutema ogenda mu Arua before 1 week n'agenda yakula ground work n'okola research. Then after gundi alyoka akola ki? Gundi alyoka ajje. Bobby Wine alyoka ajje. Kyetubagitaani timu esooka ku ground. So basindika Derrick Mutema Bobby Wine era musindika akola omulimu oguli. Kumbe Bobby Wine tamanyi nti omusajja ono ye yaliyo frame star mu firimu eno y'okwagala okukola ki? Omumaliriza. Ngenze maaso. Mutema took 1/4. Amanyi mafentex mukimanyi yatwala bitundu kimu ku bina of that money because his word to Bobby Wine was final. A little did Bobby Wine know that his soul had been betrayed. Nti omuntu mukulu ono Derrick Mutema Bobby Wine bamusindika 1 week before teyamanya nti Derrick Mutema yali akutte ssente zenkanankana n'ebitundu kimu ku buli kyakuna. Ng'already Derrick amaze okutundayo omwoyo gwa Bobby Wine eri abaseddekeza abali bagenda omumaliriza Arua. Oyo Derrick Mutema. Mukitegedde? Sente yali amaze zifuna. Ngenze maaso. It was at this moment that Bobby Wine painfully accepted to support Kassiano Wadri, whose features were far different from that Bobby Wine preached. In case the point of Kassiano was an old guy who has been in parliament for more than 15 years, which Bobby Wine doesn't not believe in. Nti Bobby Wine interest ye teyali akuwagira Kassiano Wadri mu Arua. Interest ye yali kumuvubuka munne oli gwe mbasomedde mabega. Naye olwokuba nti ye Bobby Wine takkiriza nnyo mu bantu baludde mu parliament mayaka gisukka 10 nti Kassiano Wadri yali mundu nkadde naye n'akyusa ebirowoozo bi after n'agakampagiro no Kassiano Wadri n'amuwagira era n'amutuusa mu bukulembeze kati bwalimu. Ngenze maaso. On the evening of the saga, Mukaku and Mabike received
shillings 500 million Ugandan shillings at a Tropical Suites Hotel. Mukitegedde nti Musaga yemu Mukaku ne Michael Mabike bano bonna ba DP Block ba receiving millions ebikumi 5 ku Tropical Suites Hotel. Mukitegedde nenga kwezo jukira waliwo obukadde obulala 65 obwali bumaze okuteekebwa ebbali. Okitegeera nga bumaze okuweebwa abasajja abaali ab'amagye, the 2 army officers whose names gatasobola kuba wakati. Ndoza mujjukira nabasomera story ba video yasooka ne mbagamba nti abasajja abaali banoonya Bobi Wine baali bamaze oba-identifyingira engeri gye yali ayambaddemu n'ekifo yali mu ddakiika eyo. Kati bani abasajja baali bamaze okulisivinga miliyoni 65 olw'okujja obulamu bwa Kyagulanyi Ssentamu. Bali bamaze okulisinza obukadde 65 bwaba bujja ku ssente zaabwe ziri ze baali bawadde nga baziwadde ba home officials abo amannya agasirikiddwa. Okitegedde kati bana boba kye baali bagenda okukola kwali kujja Bobi Wine kukozinga chaos. Okitegera so that in such chaos that even Bobi Wine is shot live bullets to death, whoever due to God's will or to God's grace nti ebiriwo byerabira nti koolo olunaku Katonda yali mabega wa Bobi Wine bwe baali bakuba masasi bakuba mu driver wa Kyagulanyi Ssentamu n'afa ku cost ya bukadde 65 bwe baali bawadde abamagye abo. Naye nga bano abavubuka ono Mike Mabike ne Mukaku bo baali bamaze okwawukana ne miliyoni 500 ng'ate zino teziri ku kali akawumbi akamu ke baasooka obba ku Imperial Hotel. Okitegeera bano wona abantu benjogerako ba DP Block. Ngenze maaso back to Henry Lubowa. Back to Henry Lubowa's statement. Such statement should not be taken lightly. It is now not in dispute that DP Block is preparing Jose Chameleone as Bobi Wine's next command. This means that there is another strategy of eliminating Bobi Wine, but they want to first empower Chameleone with the powers of claiming people down in case this happens. Oba mukitegede kyengezako bagamba nti the same hypocrites, the same dreadlocks pigs njabaita dreadlocks pigs banavuka ba DP Block era be bali mu lukolo okutta Bobi Wine mu Arua be bamu abali emabega w'okuleeta nga basindikiza kujokoze Chameleone omuleeta okumuliranya Kyagulanyi Ssentamu era nga bakyayina olukulu abalemerera wa Arua okwagala okumalirizaani Bobi Wine. Mukitegedde bulungi. Ngenze maaso. Please be informed that all people cited in this post have political intentions and they don't have jobs. Kino nakibagamba dda nsize nkibagamba nga muwuliza nti byenjogera sibimanyi. Abaana ba UID 99% bonna bali jobless tekuli ayina mulimu. Ne bano abaana bavuga emmotoka ez'ebbeeyi, bayina amayumba ag'ebbeeyi, bayina amaduuka ag'ebbeeyi, bayina plots ez'ebbeeyi, tebava ku nnyonyi, visa gye bazijja teri amanyiyo, buli kimba kikola at their own disposal, naye nga tebalina mirimu. Kuba nze mbamanyi physically, individually mbamanyi bonna. Kirungi nti bo basomako bafuna chance ne basoma. Naye tebalina mirimu gye bakola giri qualified mu bintu bye basoma. Bo bali wali ku Johnson Street kuteegerawo, kukola byabufuzi bya kutunda ggwanga, kutunda buli kimu n'okutunda emyoyo gy'abantu. Kati ssaawa zino voice note zembadde mbasomedde ne zembazanyire ne muziwulira. Babadde mu meeting abakunganyiza abaana ba president bonna ba people power mu Uganda yonna ba people power balonda nga batadde mabekerere. The same people era babadde mu meeting yaliwo okutta Bobi Wine, the same people abali mu meeting z'okutambuza Chameleone, the same people behind abadde mu meeting. Ekyo kye mutwagaza. Kiki mutwagaza.
kiki mutwagaza kiki mutwagaza so nzize mbategeeza ekintu kye bayita deep block naye abantu abasinga mugajo otegeera ekintu kye bayita deep block DP erimu abantu abalungi naye basigalamu batono abasigadde mu DP kati miswaswangule na misegeja bya bufuzi ababbi nzize nkibagamba nti DP kati entuufu eriwo tekyaliwo mwasigala misege basuubuzi na babbi oyinza otyo okukwata ssente z'omusajja n'ogamba nti nze omulimu ngenda gukola nzite muganda ng'omanyi nti muganda muno jukira baga mu ssaga ya Arua kino ekintu kyali kitegekeddwa FDC nga ba enguliri bakirinamu omukono nga yawane orders yawane police orders n'oyo musajja anandala mafaabi nga bakirinamu omukolo bawa orders who to shoot and who to kill and people here teaching you that Arua wafaya abantu babiri the real number of people who were killed and on the survival day of Bobby Wine abantu basoka ne 30 abattibwa but the government didn't announce that tebakyogerako bayogerako bogeza omwami gwe batta oyo oyadriva Bobby ninga abantu bangi bafa in search for Kyagulanyi Ssentamu abantu bafa basinga ne 10 ne basinga muntu ombali abantu 30 abantu abali babegawo ekintu kino DP block FDC people's government be bantu abali babegawo ekintu kino ne tunakoma ddyo bagamba nti muzireke Uganda etambule nga bwetambula kati meeting mugituuziza abasajja abakulu muine envi mutwe waki temwewumuzaako ddala bukyangobera mu byobufuzi bya Uganda Nobert Mao wabeerako kyamani w'eggulu okumala emyaka 10 n'otula mu negotiation za kodi kumbe gwali mbega ate kwennyini atta abantu b'eggulu ng'obalimu babega obalimu kubatta obattisa sente zonna z'olina Nobert Mao zonna ziriko omusayi gwa bannayuganda naddala baganda abattibwanga eggulu nga koni abatta naye ng'omanye ekituufu ndi Museveni ye yakula nti nga koni eyo ng'ataddeyo amagye ge gatta abantu ab'engulu ng'okimanyi bulungi for years abantu b'eggulu bali mu kufa they have been killed nga battibwa koni gwomanyi nti it's your mission gyomanyi nti Museveni aginamu omukono gwe ne bafula negotiator naye ng'omanyi nti abantu battibwa ku bwereere ng'olya sente the same things which kyo kyakola nakati you want to kill Kyagulanyi Ssentamu gw'olya sente oyiseewo kuba gu family oyagala ebeere ennungi naye mbalayira before I die ngenda kufa ne DP block ngenda bakuba from up to Z kati muluguliddeko pata kubana tubakutte pants down buli muntu ali kuno ng'omanyi nti olina Facebook account ng'oli ku social media DP block no more negotiation mu basabule buli amanyi nti olina smartphone ng'oyagala change mu Uganda DP block people's government simanyani the only opposition in Uganda ye Kyagulanyi Ssentamu n'abantu bamukirizaamu abatonotono kubanga abamu mu sibatuufu I do these videos ne mugamba mbu am blackmailing I do this video ne mu asking and nzija information but information is power and people need to know kati sazo otogerera abaana bavuga motoka bagenda magere kutwalira Kyagulanyi biki bivadde mu meeting bana basajja gye bategese nga tebamanyi nti waliwo agenda obbagwamu jukira nabagamba ne mukutuuza eyalindoza bwana mukulu w'ekisaza libayo esaza lye Masaka era abavubuka be bamu abali mu people power balabula Jose Chameleone obutagenda mu restaurant emweyo ku Toto oba bayizi Toto waliwo petrol station eyawula Nyendo n'Embalala Road petrol station eyo kati Toto eri awo waliwo meeting etuliddwa mu Nobert Mao ne Salimu Sale ne Chameleone yagirimu nebe nnyini abaana ba UI abaana ba people power bamu ne bagamba Chameleone
please tukwegayirira abana ba people power bazze va mu meeting eno dduka Chameleone nadduka n'ava mu meeting eyo kyenva mbagamba nti nze mwenfuna information isobola gisirikira nja gispreadinga anchawe kuba saagala kumanya we need change we need change tukoyono vulugu sente ze mwandi badde mu teeka mu masomero sente ze mwandi badde mu samalwalira abantu bafuna amalagala muzisa mu bintu bya kisiro kubanga mwagala kweremeza muyinza temwagala kuvaamu ensi bwe babakoye mukkirize nti ensi bakoye era kati kiri officially Mau Makina Mabike Abedi Bwanika simanyi kansala ro Henry Libowa simanyi ani deep block mukube nibo musala mukubo kuba ku mutwe. In fact, let me make it official. Bana Uganda mwenaje muri oba oli waka oba oli ku kyeyo oba oli ani wosanga abavubuka ba UID bemenya amanya gaabwe ye mulabi wa Uganda asooka mubaboole bembate musobola bakuba mbaboole ne wajja mu meeting muve mutambule oba bayina amaduuka gaabwe temugulawo bintu era tembakiza kwiriranya tembakiza kwiriranya ade Kyagulanyi Ssentamu. Nsubira chuma cha Yesu kuno kuoli olaba chuma cha Yesu woberera ku mukolo aguliko Bobwe nosangawo Henry Libowa nosangawo Abedi Bwanika nosangawo Nobert Mau mukwate time kuba empi abana wo tojja bawerera kati kavudde ku kwanjula kagenda tandika butandisi wosanga Nobert Mau ngaliranyi Kyagulanyi Ssentamu kuba empi wosanga Mike Mabike mukube empi wosanga Bwanika bakuba empi bambatta mbatte wosanga Nobert Mau ngaliranye Bobwe mukuba empi chuma cha Yesu olifiri okuba mwine omuntu nawe empi gwoyagala mukuba empi kubanga tukoye. This is too much. Muli amu kyo omuntu munamu olukwe kyokka emisana mwoyogereza ko ndi muli bantu kumbe ekiro muli misuta. Omusajja yenna akoze ense mutuulidde alwanirira abantu abatasobola na kwefaako. Bobi Wine alina ebintu ebyokukola abadde ne business abadde ne center account ze bazisiba business bazisiba buli kimba akisiba baganda be bamuliddemu enkwe na still akyasitandize ku the order of the day ayagala change on behalf of all Ugandans. Gwe Nobert Mau omugwagwa omutoletole omusiru nono Mabike ne munnammwe kansala Lubowa ne mutema ne muvaamu mulya mu Bobi Wine olukwe mumutire mu Arua ne muluza tetujja kimanya nga mukolaganye ne deep mukolaganye ne people's government mukole ebintu by'ekisiru muloza ensi tebalaba. Kati kambabulire nabadde newaza okukola video lwaliro nga njala kuwumulamu. This is the truth. Kati njala mukimanye omuntu gwe muwagira gwe mulina okuprotectinga buno bwe bulabe bwalimu. Omwanda we Kyagulanyi Ssentamu ali mbulabe. How? First and foremost kambatandikire. Kyagulanyi Ssentamu alina baganda babasukka 20. Si ye mukulu mu family kubanga chairman Nyanzi ye mukulu mu family. Ndoza Kyagulanyi mukulu ne kuddako mwanyina bwali amanya ngera bidde then Eddie yawe najja ne kuddako abaana nga babidde ni Kyagulanyi n'alyoka ajja kubanga Eddie yawe mukulu wa Kyagulanyi. Naye nga mmanyi nti Mukama tali anguza tetali apani. Bobi Wine ebintu bimweyolekera tamanyi bimweraga nga tamanyi. Temulowooza nti Eddie yawe yalidde olukwe mu Bobi Wine yekka no waliwo baganda abalala bataano balya ssente za Museveni ne bamulyamu olukwe era naye abamanyi. Abantu abali ku kyalo kyennyini Bobi Wine gyasibuka eggomba abamu babazimbira amayumba babagulira n'amamotoka ne ssente bazirina naye lake nnaafu nti abantu baloko people bakyahandolinza abantu abo ne bagamba ke mugeza ne mulya mu munnamu olukwe mugenda kufuna obuzibu. So kati Bobi Wine pressure abantu ne bagimukendeezaako. Kati pressure endala ffe gye twagala omukendeezaako ya Eddie yawe. Eddie yawe bamuwa obukadde 140 okutukiriza mission eyokuba nti assa omuliro oba abeera mu nkubo bagenda otambuza Chameleone omuntu somuliranya ani omuliranya Kyagulanyi Ssentamu. Naye nga kino kyonna kijja kitya
kijja bwe kiti nti mu family y'abaana be mbamenyedde bonna Kyagulanyi Katonda yali yamuwa omukisa nti mu family abadde more successful than other siblings of his abadde more successful than other siblings of his already ekyo kyaleeta enge mu family olwokuba nti omwana omuto atayintimuse okusinga bo musically economically ate era Kyagulanyi muntu y'omu yalina favor okuva wa muzeeyi wa muzaala omugenzi Ssentamu omwana gwe yali asinga okwagala ekyo nakyo ne kireeta obukyayi mu family ekyo bwe kivaawo muzeeyi Ssentamu Katonda n'amujjulula muzeeyi Ssentamu Katonda w'amujjulula yalina okwabizibwa olumbe bw'aba yalina okwabizibwa olumbe tetunnafuna information ekakasa nti oba muzeeyi Ssentamu yaleka ekiraamo oba teyaleka kiraamu naye nga bwe tuli mu bulombolombo n'obunene ya Buganda nti omuntu bw'afa musajja mukulu bw'afa mu family nga talese kiraamu oba weekiri nga bakibuzizza abaana abawala be batuula mu family mu meeting ne beerondera omusika waabwe mu mateeka agafa ag'ekiganda oba ag'Ebuganda bwe gatebe gasoma abaana abawala baatuula ne balonda Steve Kyagulanyi Ssentamu yalina okusikira mwami Ssentamu era ekyo nakyo kyeyongerako obukyayi mu family ekyo bwe kivaawo Bobi Wine abasiriikirira bw'amala basiriikirira n'abalekaawo unfortunately Katonda muno mwatatereka bintu byatayagala kutereka bibere ku nsi Bobi Wine najja abira mu byobufuzi n'ayitimuka n'asukka bali bamusuubira kati aina hacks satu already family badde mu hating economically family badde mu hating olwa family issues kati family era yemu emu hating olwokuba nti is more energetic and more popular in Uganda mu politics wa Uganda so kati ze obstacle zalina satu before ezili personal nga tezinatuuka mu public mukitegedde kati kiri kitya ngenda baka brief story katono mbazzeeko Livans njoke mbazze kati ngenda batwale bukonjo mumanye who is President Museveni nedirize zaako okwagala okutta abantu nga maze okubawula muno baga okubawula kuba yakosa system ya divide and rule kangendeyo obwakabaka bwa Rwenzululu bukulira omwami Charles Wesley Mumbere yayina mutowe go bayita Christopher Kibazanga ye mutowe nga bayina Queen Mother oyo mukyala no mumanyi alinga Obi-Wan twasoma ne wali ku Lubaga Road abamanye walinga Antikagwazi Nursery School omukyala we yasomera walo secondary yasomera we yavaawo Omumbere n'alyoka akola ki n'alyoka amuwasa ngavudde mu America oyo mukyala yalinga Ogi wange kati Mumbere najja ne bamutikiro bwa Mumbere n'afuuka kabaka w'abakonjo bw'afuuka kabaka w'abakonjo Museveni n'amanya nti bano abantu bali more aggressive and more decisive tomaza bagabanjulamu nagamba bana abasajja no bandula mukiyakola yakola ekintu kimu yakwata Kibazanga n'amukwata n'amujja mu bukonjo n'amuwa wa minister bw'amala omuwa wa minister Kibazanga yaloza nti bamututte mu ggulu n'addira information yenne ya Kingdom n'agiwa Museveni n'asindika ne ba spies ne babega obwakabaka obutuusa ku ground zero ne bamuweramu ne first information gibwa President Museveni President Museveni olwokuba nti yamanyi bana basajja bazibu nnyo bali bagala kwekutulako badde Congo oba bakole ensi yaabwe n'agamba no this is impossible n'asindika oyo musajja omutemu omulugwala n'amusindika n'amagye nga amaze okufuna information okuva mu ono muganda wa kabaka yamulyamu olukwe ne bagenda ne babakonjo bonna mu lubiri bonna ne babasaanyaawo kye tuyita divide and rule kati President Museveni kyagezaako okuzanya mu family ya Bobby era kyakola kitadde mu ssente one yatuuka n'okulumba omusika w'aba Bobby mama w'aba Bobby abajjukira video mugende muginoonye mu archive ya Bukedde TV oba ya YouTube mujjukira omukyalo omukadde gwe bali bagenda okusendera amaka eka mokyalo ebigambo yayogera mwabiwulira naye ye bw'avaayo konfesiga yagamba nti munnange baŋŋamba njogere ebigambo bino olw'ensonga baali baagala kuvumisiziganya Bobi Wine already basooka kuyitamu oyo omukadde ne bimulemerera okutegera kuba emyaka gyali gigenze bakazi nibe ne bagezaako kubeera nga babayingiramu bo ne ndoza ne bakivaamu kati bafuna Eddie Yawe ne bamuyingiza mu ddiro n'agitoola okuba nti obwongo bwe butono nnyo bulinga bwa katuuni n'agiyingiramu ne baganda abaana abalala bali eggomba kati Bobi Wine ali against abantu 7 bali mu family
abala tetugenda kusooka boogera mannya naye ono y'omu Eddie Yawe twamwogedde amanya period twakimaze kati ye Eddie Yawe yali obukadde 4 bw'amala okulya ebikadde 4 ne bamusindika mu mission ey'okuba nti alina okubega Bobi Wine buli waalaga ne watambulira kati kino kankibagambe nti President Museveni ayagala kucyankalanya family ya Bobi Wine amala agiteeke wali asigale nga tena basobola namukabira ku lumbiro nga bamusse bwekyo bwe kimala okukolebwa then ne family ya Babbi Kyagulanyi essaazi no sentamu nayo bagishekenize baginyenyeza okwagala ojjiko giteekamu obutwa esobola okutwaninga against Kyagulanyi which nakyo kikyabalemedde sete kigiremeredde mukitegera nti bamukuba omwanda awe ne family y'omukyala yennyini nayo bagipenetrating bagiyingidde bagishekeninga economically socially politically bagishekeninga naye nti Bobi Wine Katonda aliyamu omukyala omugumu era Babbi Kyagulanyi itungo we bali kubeera mukyala mugumu yimirira ku bbaawo kubanga Uganda ekwetaaga kati bamukuba ebuko bamukuba ewaabe bamukuba buli wamu kati mbabulire kasitole k'ebukonjo Museveni kayagala okukola mu family ya Kyagulanyi naye kati kino kankibawe Eddie Yawe ennaku zino Bobi Wine waba agenda ewantu Eddie Yawe yategedde Bobi Wine waalaga emmotoka zagenda otambuliramu era mu mmotoka eziba zigoberera Bobi Wine Eddie Yawe abeera mu mmotoka ezo ng'alina abasajja batamanya ngamba balina n'emmundu mu bino mu mmotoka esooka ey'abamawulire n'emmotoka eddaka eya Kyagulanyi n'emmotoka ebezzeeko emmotoka ey'okusatu oba ey'okuna ebeera ku konvoyi eyo ebeeramu Eddie Yawe ng'atambulira ku muganda we n'abasajja ab'emmundu kati kino nkibagamba kubanga nze nabwino omutuufu amala Eddie Yawe bw'oba owulira ebibya ebibiri tebikola kirungi kimu vaayo mu public oyogereko ate ng'omusizi agula essowaani nti ekituufu nalya muganda wange olukwe ne ssente ezampebwa baali omukadde 4 oyogere n'omulimu gwe baali bakutumye Museveni bw'anakuba masasi ensi ejja kutegeera nti muganda we tewamulyamu lukwe wavayo ne weetonda ne bw'otaakikole Bobi Wine atuukibwako obuvune nkulayirira tolina wogenda kunywa mazzi ate tolina wogenda kudda gana amagezi nkuwagaabuwa vaayo weetonde mu public kuba kati tokyalina kyozza ensema z'okutegeera oli musajja mutemu wegase ne baganda abalabe wa ssente mujje obulamu bwa muganda mmwe nenga lwaki oli muganda wo ate mutoowo oli mutoowo gwe mukulu ku Kyagulanyi sentamu naye odira otya mutoowo gw'olina kuwa guidelines n'omulyamu olukwe how dare you oli mutoowo gw'odira otya mutoowo gw'olina okuwa guidelines omulyemu ssente gw'olooza ssente kyezo nze nkuwa amagezi gamu ng'omuntu aludde mbyobufuzi ne struggle jangu publicly kubanga already mu history waba spies kasita kavayo ebeera unveiled abakutadde mu situation ebaba balina okueliminatinga. Let me remind you this, wali sente za Museveni omulimu gukulemeredde kubanga kavayo twagizudde yavuddeyo tugijjeeyo. The only thing ky'olina okukola nti gunsinze ali wa bitono oli musajja mukatuliki yita press conference nga ne mutowo waali omuyito confessinge olukole wa mulyamu ne sente ze wafuna Bobi Wine agenda kusonyiwa kuba talina buzibu naawe naye kyatya gwe omwana wa nnyina n'omwana wa kitaawe gwogenda omulyamu olukwe kyasinga okutya. Bobi Wine tali mu Uganda nti oba ekyuka taluma naye ekisinga omuluma kati kale tekimazeeko n'emirembe ye mwana wa kitaawe yennyini yamulera kubanga yawe yatambuzaako ku Kyagulanyi n'amulerako n'amuvuga n'eggogolo yamusuubira okumutta kyekisinga okuluma Kyagulanyi essaawa zino. Nti omwana gwe wavuzisa eggaali abaganda bamanyi okuvuga eggaali ng'omwana amaze okusala ebyayi ne yeekuula wansi gwe bayite okuvuga eggaali gwe watambuzaako omutambuza asiga okutambula omulyamu olukwa omutte nga lwaki? Kola ekintu kimu kye nkugambya. Uganda tegenda kuvaawo leero, Uganda tegenda kuvaawo nkya. Ffe aboogera twogedde ne waliwo abayogera emabegako ffe tusinga bangi nnyo n'abamu baafa abalala baasirika. Ffenaffe tukola mulimu gwaffe naye ate eriyo n'abagenda okujja nga boogera okusinga Kajubi, nga boogera okusinga mukyala Aneti, nga boogera okusinga Kojja Omugezi, nga boogera okusinga Nomani, boogera okusinga Faizo Mayanja, boogera okusinga Patricia, boogera okusinga Segirinya Muhammad, boogera okusinga Penge bagenda kujja in the near future. Neffe tulina okukola omulimu gwaffe to protect our nation at any cost.
abantu bagenda kwogera nenze kyenkusaba kiri ekintu kimu beera ng'omusajja yasomako P2B beera ng'omusajja omukatuliki yasembera n'oli omugaati n'onywa ne viini weekube mu mutima tegunsinze gunsingidde ddala genda eri faatha ow'ekkanisa gy'osabiramu oyite press conference wetondere famire yo wetondere Kyagulanyi mu public kasito okola kino president Museveni tasobola kukwata ndako wadde okukubako essasi. That's the only treatment, that's the only medicine. Kasito okikola ne security forces tesobola kukwata kasito okikola publicly. This is the medicine. This is the only medicine. Very publicly denounce President Museveni, denounce his money associate with your brother ng'omwetondedde. Kijja kulabika nti omwetondedde ne President Museveni ne gavumenti basobola kukwatako wadde n'olunaku n'olu. But if you fail to do so, n'osigala mu dikko y'okwekweka nti oli muganda Bobi Wine nga wamulidde muddo olukuwa mutunzi obukadde 400, ogenda kufa n'omulambo gw'ensega tezigenda zigulya. I'm telling you, tezigenda gulya. Ndenseka tezigenda kulya mulambo gwoze nkubuulira nkimanyi you are here, you are watching. Nkimanyi olaba ne this is the only solution gyenkuwa tewali yadde yakwadde solution wadde abantu bakubye 3 days back tewali yakwadde solution gyenkuwa ebyaki come out publicly ask for forgiveness from your brother. Tell him the truth. Era ombuli omwendo gwa ssente gwe wamutundamu Bobi Wine agenda kusonyiwa kubanga oli muganda we. Abooluganda bita bwe bikoonagana tebyatika. Abooluganda bita bwe bikoonagana tebikola ki? Tebyatika. Abasajja b'okolera banyampi bajja kufuuyira nga bafuuyira ebirime okale. Kubanga kiri kulikali abasajja buli abakolera kavaine ezuula bakutta. So now the pressure joliko otambula wekweka tokyayala because you ate bad money. By the way neseze wafuna obukadde bina kuwakolako recent videos ne bills oli ne zihitinga ku social media ne mu Uganda. Ze senteze wakolako videos, we know this. Mushtegera, we know this. We know this. And this too goes to Chairman Nyanzi Sentamu. Gwe mukulu wa family yasigalawo kati wadde temunalonda musika. This message goes to you. Gwe entabiro ya family ya Sentamu wonna weeri olina okukuuma batobo bonna at any cost. Bwe kiba kyetaagisa buteesimba ku kifo kyonna mu byabufuzi okuume family yo ku lwa Uganda kikole. Era mbadde mbasaba buli wa family yo ng'asuubira okwesimbawo ekirowoozo kisule wansi. Katonda yalonda omuntu wamu Kyagulanyi Sentamu abasigadde mu muyambeko kutuukiriza kigendera kya kukyusa Uganda. Period. Abasigadde mu muzeeke engalabi zammwe. Abasigadde mu muzeeke engalabi zammwe. Mutambulire ku muganda wammwe mumukuume kubanga tewali magye gagenda kukuuma Bobi Wine kaabe CIA kebeere UPDF teri muntu agenda mukuuma okujjako Katonda nammwe baganda be n'abantu batambudde nabo. Before nga sinnamaliriza video njala kwebaza omwami Edi Mutwe Selector Devi ne basecurity guards abana besemanyi mannya gammwe mwebale kuuma mwana oyo Mukama abaddizeewo kubanga nkimanyi Edi Mutwe bali bakuleteddeko obukadde 7 mu nsawo obwa ssente oli mu Kyagulanyi Sentamu oluku. Sente ezo bagenda ozireta nga waliwo omukungu omu wa gavumenti yayimirira ku media n'agamba nti bwe tunatuukira mu gw'omukaaga gwe mwezi oguwedde nti Edi Mutwe ajja kuba amaze okukyuka nga wa NRM. Ekyo kiri ku likodi omukungu wa gavumenti yakyogera nga bamaze okupulaninga nti bagenda kuwa Edi Mutwe obukadde 7. Ne Edi Mutwe mumulaba ng'omusajja ataliwo naye musajja ategera 100%. Yagamba bw'ati. Yagamba omusajja yaleta sente. Muganda wange ndinza olunaku nkwata omutwalo gumu gwa Uganda mu saluni yange gye nsaliramu enviiri. Sirina guts gazisobola kukwata bukadde 7 kuba sinawe ngenda buteeka ate sibusobola. Sente nyingi zinkubya pulesa sijja zisobola. Nze nkulidde mutwalo gumu era ngenda okufiira mu seetaga bya bugagga. Mutwale sente zammwe sisobola kuva mu boyi wange. Yabagamba sisobola kuva mu boyi wange obusente bwammwe mu butwale ne batwala miliyoni 7
Eddie Mutwe nga taziridde yazigaana kubanga ali contented n'omutwalo gwafuna mu saluni ye. Oyo gwe bayita Eddie Mutwe ne security chovola magari bomu teetaga CIA teetaga simanyi SWAT teetaga UPDF simanyi SF. No, Eddie Mutwe ne tiimu ye bamala ne intelligence gyayina ey'Abaganda abalabi mutamanya bakola kuliko Julius oyo muzibu nnyo ate mu security ne mulala nnyo. Mukitegedde? So we need to respect you. You need to respect your family before you decide to eat that money. Eddie Mutwe Muganda wange obolo batoliko simanyi mukama akumpere kyosinga okwagala. Gwolaba atali muganda wa Bobi Wine bakobukadde 7 n'obuganda nga babolese mu hard cash. Naye ate omuganda mukulu wa Bobi Wine n'akwata obukadde 4. Kati omubuuzizaako otulo tasobola nakwata simu ye kugula wadde Facebook wadde ogenda ku Instagram wadde okuwuliriza message yonna ejja ku simu ye. Eyo gye bayita pressure kyekiyita repercussions after receiving that money. When you receive that money oba tokyasobola dde okuyimira dde okutegeera. Mind you bana abasajja balogo ng'ovudde kuba nti bali politically dangerous balogo. Baloga abantu n'obasiruwaza ne bagwamu obwongo ne bakuwa ssente zaabwe ziringa z'abayindi oba zisuza mu ttooyi nti bazikuwa zikugwako mangu ate ne boogenda okubega bakutegera before nga tonnatuuka gy'ogenda kubega. That's their system. Ssente zaabwe bazisuza mu ttooyi ziringa z'abayindi zinaye zannema kuba buli azikwatako taddamu kutegeera. Buli akwata ku ssente ya Museveni nga yakibi taddamu kutegeera. Taddamu kutegeera. Ediyawe kati olinga ng'enkoko enkuba gyekubye nga talina byoya tomanyi waakudda kubanga wakali mu kibira wakufuukidde ejjembe ly'enkula. Era kino kibagamba buli muntu yenna ng'omanyi toli munnayuganda oyagala enkyukakyuka mumaze okitegeera omuntu wali omu Kyagulanyi Ssentamu abasigadde banyampi. The likes of Kizza Besigye, the likes of Nobert Mao, the likes of Mabike, the likes of bonna bafu. Kuba today they were caught ready-handed holding a meeting in Makerere. Nga bazene bisabo bya ssente obiwa abaana ba people power bonna ba guild president bonna abalondebwa. Era badduse emisini nga bamaze obbagwamu. Nkimanyi essaawa zino Kyagulanyi Ssentamu abaana bamaze omutuukako bamuwadde information entuufu ebadde mu meeting eyo. Kati muganda wange eyali eyo last week n'onvuma n'okugambwa simanyi njogera bubi simanyi navuma omukulembeze Silvanka ku Kyagulanyi. Bino bintu bye nali mutangira. Okay, Sauda wunaze. Sauda syndical request. Okay, kamukwate wano. Sauda ense kuwulira yogera. Wangi? Yogera ense kuwulira abantu ekifudde. Siwulira. Tuli ku WhatsApp kuwulira abantu ekibadde mu meeting eyo. Kati gwe yogera bwogeza abantu bakuwulira. Gwebulira abantu ekibadde mu meeting gye mukwatiddemu abaana ba DP block babulireko kitono ngo mulete gunnaggwako. Kale syndical request ku live, syndical request. Kale yanguwa. Okay, mchala Sauda Madada kajje ku live syndical request ye wano muyite babulire. Tugenda kukozesa eddakiika endala 20 then nve ku live eno ngende neba kuba mpulira n'omutwe gunnuma byendalieko byempulidde binumiza omutwe. Naye nga mubeera aware of these people. Video gye nasemba kukola bagamba nga 13 egenda kubeerayo meeting. Mwe basikidde Bobi Wine Kyagulanyi eriwa mukkirize ebintu by'ekisiru abikkirize. Namenya amannya agali gagenda okubeera mu meeting eyo. Already ge mannya gafulumidde ku kipapula kye bafulumiza kikiro kitwala omulaku nti Kyagulanyi Ssentamu akkiriza okubeera ng'agenda kubeera running mate wa Dr. Kizza Besigye nti agenda okufuuka vice president we. Ekiwandiiko kigenze ku social media kipostinze abantu bakipostinze kati such things
ebitanishinga erinnya lya Kyagulanyi n'omulaga nti ali greedy bantu which is not right bana abantu bakikosa intentionally oku blackmailing erinnya lya Kyagulanyi nga bakozesa tricks zonna enfu. Let me remind you all politicians in Uganda. Mubadde mu analog politics kati tuli mu digital politics. Mubadde mu analog politics. The likes of Mao, the likes of Mabiki, the likes of what? Mubadde mu analog politics kati tuli mu digital politics. Digital politics mulala nnyo temujja musobola okujjako mu biveeko buvi mugende kubira ebintu mbirekera abaana bagenda obisobola bana abaana bazibu nnyo. Sauda nkulinze yangwa mukwano abantu bagala genda kukola kye abantu bagala genda kuwumula sindika invite wano Sauda madada hurry up please kola abantu ne bebajje abantu ne berabisa ne balya sente za government ndiramu omukono. Okay Sauda. Yes Fred ogamba otya? Nginya boli otya? Webale kuweereza. Kale nawe bali katubulira abantu bemukwatidde mu lodge. Tubadde leero tusibye ne Kyagulanyi olunaku lwonna wetusibye naye abadde agaba njagala nti ntandike bulungi nsobole okutuukira awo ne tugendako ku mukolo we tuvudde ku mukolo essimu n'etukubirwa ekubiddwa omu ku baasistanti be gwe sijja kumenya amannya ne bagamba nti ani maneja wa Kamiliyoni manyi oba Pakistan oba Pascalam something like that akubira abaana bonna aba institutions abayita bagende muki bajje mu lukiiko nti Bobi Wine yasazeewo tagenda kujja kuba president. Amawulire ne gatuyisa si bulungi tukyankalana mu mmotoka awo actually tubaddemu n'ensubuga tubaddemu nze Pinka tubaddemu abantu nga 5 ne tugamba Africa tulinye boda kubanga emmotoka weekend eno jamu abeera muyitirivu neninya boda mbadde n'ensubuga ne tulinya piki paka Makerere meeting ebadde Makerere ku guest house. Network etabuse Sauda Terera ezizaako tunotono mmotoka n'abantu abalala babeera ku guest house e Makerere abambadde bali mu weekend yaabwe ne tusooka tulaaza naye nga tuli batini ne ngamba nsoboga omanyi tusooke tubeere professional tufune kino ekintu tulina okukiyiwa kati ate yansoboga tebammanyi nnyo naye ate nze bammanyi nnyo ne bannengera ne batandika okubanga batandika otwekengera bagamba abaana abo babo bazze kati ate bali awo kati ate bakolawo okyawo kati babadde bakamala okwogera ebyo tiimu gye tubadde tukubidde ng'ekulembeddwamu Chairman Nyanzi Honorable Mubiru MP Tubbi Lubaga North abaana we power si ya people power eri network abaana bababuuza mutegeeza people you're not invited in this meeting. Nga womanya abavubuka kubanga nze already aim yaffe badde yakugiyiwa buteyongerayo kosi nga mulimu abo bamanike mubaddemu Abedi Bwanika mubaddemu koleza ebifaananyi by'emmotoka I think mubaddemu mubaddemu abaddipi aboyita bamanyi ababayita aboogezi kankyogere nze ekyo nga bonna ne batandika okweyogeza ne batandika okweyogeza tetwagenda Arua nga tugenze kuwanika Kyagulanyi mwe muyina enkovu za Arua olina agamba Butema ono abeere mukono nti tetulina enkovu za Arua batukuba olw'okuba Kyagulanyi by the way njagala ntereza abantu by election ya Arua it wasn't about only Kyagulanyi yali yakufuna muntu w'amaanyi mu opposition gwe tuba tuyingiza parliament not Kyagulanyi was about Honorable Masiano of which yawangula n'okuwangula so babadde awo nga bonna bateeka mu baana ebirowoozo
Bale network ndowooza network Saudi emuyisa bubi. Network Saudi sine government network. Ompulira kati. Ompulira. Esebu enyawo. So ne batandika okwogera nga bagamba abaana era batudde wansi ne basalawo Kyagulanyi tagenda kujja kuwa president. Owulira ebigambo bino byenkunyonnyola ne maga Kyagulanyi tagenda kujja ne maga tagenda kujja kuwa president. Kamiliyoni agenda okujja manya bammawo bonna abantu abakulu batudde ku baana abato myaka 21 myaka 22 ababugumiziddwako n'omwana omuto kyalaba nti kino balimba waliwo baba bali mu kubamatiza ngera bwe bagenda okulaba nti basobola okulaba nti bakwatagana bonna era bagenda kubawawa gye balina okukola ye meeting eyo gye babaddemu era I think sibadde na nsobi yonna kulaba nti twekubira omulanga amangu kubanze president n'akwogera naye ku nsonga eyo n'ekyama ntumulayo netumunyonnyola nze nenga saasula nagano mawulire kubanga si mawulire kubanga gamaze okufuluma kati tutereka ga kimbuki mbuki amaanyi nnyonnyo so really tegabadde mawulire malungi ngafe abamu abalabye embeera ebadde mbi akavuyo kabadde wali okwesikaŋŋana ebigambo ne biyisiŋŋana nga wowulidde audios ezo ne tuyisiŋŋana ne twevuga bwe kibadde manager wa Chameleone Pascal mwaye Pascal something that name nti ate ze Bobi Wine ziyamuleta konze wamuleta kuki nti ate ziyamuleta konze wamuleta ngani nti ate kati naffe tuli ba family ate kati mutuyisa netubagamba we mubanga mumanyi meeting ebadde nga si ya buzibu lwaki abaana mubajjeeko amasimu kubanga abaana babajjeeko amasimu gaabwe tebabakiriza nga bo balina kwogera bye balina kubayingira mu mutwe mbukati ffe engeri Chameleone gyayingiddemu ekya meeya tusazeewo tutule ne bano bagundi abali gundi mu byobufuzi mbwe abali so specialized in politics bwatyo gundi manager wa Chameleone bwatyo ne muga kiki kyotegeeza specialized in politics ne mugamba ogamba nti meeting ya people power naye ate etali people power eri then which kind of people power are you meaning nga tasobola kuddamu nga alina ebibuuzo bingi ate nga mubuuza naye nga answers entono okitegeera so I think this impunity must stop eri Abannayuganda bonna gwolowooza nti ojja kukolanga meeting mu nzikiza mwana gwe amagye gagenda kutunuulira wonna eyo meeting tugiyingidde naye nga n'okutya ffenna tutya nga batusinga obungi kyekisooka ate nga tusooka tubadde batini naye Mukama atuwadde amaanyi era ne tukozesa ago amaanyi buli kimu okulaba nti tukifufugazza mu ssaawa eyo ne bagamba ate kati aba people power ate bino kati temutwekwasa ffe tetuyina Sauda Wangi Fred omuntu oyakajja yandiyagadde okumanya amanya g'abanene abadde mu DP block abadde mu meeting eyo ddamu nga basomere bulungi bonna abawala DP biki tetugirinayo Mabike mubaddemu Butema mubaddemu Abedi Bwanika babadde ku guest house Makerere gwayagala osono genda n'okikonfaminga gye babadde akawungezi kano Mabike Abedi Bwanika mubaddemu Butema Mawo mubaddemu Kidandala lebane ate Kidandala uli ambadde so disappointed ne Kidandala ne abaddemu basajja abo bonna Kidandala abaddemu mubaddemu ani omulala awo njogera ku bantu abanene abali mu DPN awo Siranda tabaddemu mubaddemu ani no I think beba babaddemu nga abamaanyi nga batudde ku maanyi gaffe n'amaanyi ga Kyagulanyi ngetwateka mu baana ba institutions nga tunoolulu twasula mu mpewo nga tubonerera abaana abo Wangi Sauda ekitegeeza Chameleone abadde akiikiddwa manager wa Mutima yabadde amukiikiridde of course kubanga abaana bonna babadde mu t-shirt nga ziriko 100% Chameleone abasinga oyo manager weera yabadde negwe towuliriza audio ezo Freddy gwe zibako omulala gweziweereza ali mu music akubulira obeera osirya eddoboozi lya gundi lya Pascal manya pastor manya ani that name mugwabako gwebuuza kubuulire that is him era abadde akiikiriddwa ye nga bakuba mpenda kulaba nti batandikiddewa bagala kulaba nti batandikira Soroti manya bakole ebyo biri union tujja kubakuba by the way awula ate bannanga ate leero ate abo be bantu abangu ab'okuteeka mu layini mwe temuwulirangako mbuuze enkubye naye mujja singa obudde
bubadde buzibya Fred nga tetusobola kwata bulungi kuba badde batudde wabaddewo engeri y'ekizikiza kati ng'amatala gano ngera wolabye emmotoka ezo ntizadde ne mu nzikiza ng'amatala gano gali eno saidi z'ekyengulu ka hoteri awo ka guest house then ng'ate bo bali kyemmanga walinga mu kasaawe waliwo engeri y'akabangirizi ka compound so nga tosobola kukwata oba kifaananyi naye eyebadde first warning batuli ekyaba tugambye balina meeting egenda kubeera Nateete. We are watching you ate ffe tuli mu kubeetegereza mmwe abasiru mwe bambwa tuli mu beetegereza nze ndovuma tuli mu kubeetegereza tubalaba what I know His Excellency is about to gamba nti tukyalina ebyo bintu bya blog ebyo saagala kwogera nnyo naye kyensinga omanya kyekyo kubanga ffe tetulina abantu bagenda kututegeerera mbw ate kakati eno manya ate mu DP blog manya ate eno people power eno si ye people power eri people power eyo ebadde mu meeting eri luddawa yeri ludda kubanga bwe babanga Chameleone ajja kuba meeya nti meeting ebadde ya people power bandibadde ne gundi bamuyise ani ono agenda okulatiifu kubanga naye agala kifo kya meeya bandigambye kale nti baagala gezaako okutuuza consensus kulaba nti bagamba Chameleone gundi latifu alekere Chameleone ekyo kyandibadde kitegeerekeka naye ate naye tebamuyise okitegeera bali mu bintu byabwe bali mu zingolita palapasera kinamanya abo tugenda kubawa level abo tugenda kubawa level ntuuze Fred nkubuulira tweyanzanya amawulire ago kati omuntu yandiyagadde okumanya Sauda nkuwulira omuntu yandiyagadde okumanya mu ssaga ya Arua kubanga gwali aganya ojjogerako naye kati gloves off sooka babuulire baani abali ba playmakers mu kutta Bobi Wine nga bali mu opposition ng'obamanyi boogere kuba kati tetukyagala kukweka mazima abali mu ki abali mu ssaga y'okutta Bobi Wine Arua ng'ate bali mu opposition boogere kuba kati beyannako Fred is in Uganda. Gatoli Uganda. Anyway, boyita banno okusinga ekiseera ekisinga ate gwe oba olowooza nti ate bandibadde banno mbadde njagala ensonga za Arua ezo manye engeri gye ziri mu kooti era ne last time nali nkola interview ne Asara Night nga ndi Arua tetwayagala zoogerako nnyo kubeera nafuna essimu okubye ne baŋŋamba ensonga ezo tozoogerako nnyo era nenzirekera awo kubanga nali ntuuse wansi ng'ate nsimira ddala engeri gye ziri mu kooti ate n'obujulizi bwaffe baamuse so mbadde saagala nnyo nzikoneko ensonga za Arua ezo kansooka ezo tuzibuuke tuziveeko wadde naliyo mu Arua mbadde nsaba nti ensonga ezo nga nze sijja kuzikoonako engeri obujulizi kati njagala okufuna teekayo Sauda nga ggwe omuntu waludde ebyobufuzi mu opposition mu Uganda teekayo eriki ku bintu bino ebya multiple party system mu Uganda tugiveemu tusigale nga tuvuga people power oba twetaaga okubeeyonga kuba tubaviireko ddala kuba batufukidde ekyambikwa siwulira teekayo ku multiple system governments ya Uganda tebagala tukutumanyi tukole join political rallies okyagiriko bago togiwagira ate joint biki kubanga kakati ne bawandigambye banno bonna buli omu akola aganaga buli omu akola bibye buli omu ali ku lulwe oba kitegeera ate oba olaba naffe abakola naffe evaayo linagamba oyo Sauda akolagana loli naye ng'ate akulaba eva obeera ku ground no then which kind of people do you want to be on the ground oba kitegeera so nkomawo ku nsonga gy'ombuuziza ab'abantu I think tusobola okuyimirira nga ffe kubanga ne bwe tubanga tubalina katiraba bye balimu tamanyi bambi His Excellency tamanyi kibaddewo tamanyi akanyagamba tujja balabiranga ku bikolwa tamanyi kibaddewo nti abo basiru batuzza meeting era kimanyi ye Chairman Nyanza kitegedde kanesenyo ne tumugambye tebamanyi ati tubeetaagira mbu bagenda kukola ki bagenda kutimba bipande bagenda kwogera abaana abato ensasagge abaana enjasa biggu batutendesa abo tubalabiddeko bingi tuyize engeri gye boogeramu nange nsobola okukwata omuzindalo ne matiza omuntu omulala owa wansi
nange nsobola okukola ekyo kye bandikoze kubanga sinti bagenda kukwata ssente bateeke mu Bobi Wine. No, kisooka kya byonna bakopi. That is it. Kati ayagala kala jja nkube gwe yakeera enkya n'onzaala. Ekisooka kya byonna bakopi. Tebagenda kukwata ssente nti bagenda kuziteeka mu Kyagulanyi. Nedda, nze temumpulirangako nga nkyankalanye bwe nti Royal leero mpulidde nga sitegeere ensi tulaga wa. Wali okozeko meeting nga oli ku muntu omuliko omugeya, omuliko omusabula mu bantu abayitirivu, omuliko oyagala kukuba mpenda kulaba ngeri ki gy'ofufugazaamu muntu oyo. Naye nga gwe omu ku baatuulanga naye n'oga kati Kyagulanyi bwe tulese ku bwa pulezidenti. Royal simanyi oba kiyita kiki ekyo. Simanyi kigambo kye nnyinza kugatta kuyita kintu ekyo. Oba kitegeera. I don't think Friday twetaaga okuba joint ne gundi. People power, it's we as people power. Okitegeera gw'ayagala ekibiina, kola mu kibiina kyo, bw'awulira nti oyagala enkyukakyuka, I think people power weeri. So oyo aba awulira nga takitegedde, then weetaaga ate nawe tujja kukutegeeza. Kubanga kati wetugamba katusigale kwani. Kati mbu DP block mbu bye biki ebyo. Chameleone yali atuddeko ne Kyagulanyi ne bateesa ku bintu ebyo nga DP tennaba kumuyita. Tebatuulangako naye ne bateesa. Tebateesangako naye oba kitegeera. Tebateesangako naye nti obanti nga wonogamba nti nzikiriziganya ebyo yawe byali amubuza ebyekigwagwa ebyo. Okkiriziganya mu bwabwe ago masira. That is pass. Oyo cabbage mwereero oyo. Tebatuulangako wansi ne bateesa. Tebateesangako. Naye nova ina okola ebintu ne gwe mugamba nti manya yagenda okuba mu kisinde kyammwe nga pulezidenti temumubuuliddeeko nti mugenda kuyita amanya Chameleone oyo temumugambyeko. Kati wobeera gwoba olowooza ki? Kati olowooza twandibadde twetaagirawo okwegatta nabo bwe baba nga tebasobodde nakwatagana na mwana waabwe kubanga Bobi Wine tukimanyi omusaayi gwe gwonna gwa DP ffenna tukimanyi naye bwe baba nga tebamubetroyinzewe batyo then kati ate ffe tugambe ki? Tugambe ki nga bakola ebyo? Mbweno people power eno meeting si ya people power eri. Kamabike ne kajja ne kakuba akama meeting eno tugigale akasiru. Tugenda kusabula mu emiggo. Tugenda kusabula abe emiggo nze nkubuulira Fred. Ate katolo tusimbudde. Nze nvudde mu bigambo mbabuulira mujja kuwulira. Njo Sauda babuulira lwasunga yalwanyi. Nze bigambo kati bikuddemu kubanga ngazo meeting ngazo omuntu omu sigenda kuzikiriza nganze. Aba basajja be batusibyeko oyo omusajja. Beba bamutusibyeko abo abantu. Beba mutusibyeko mu ngeri omu oba endala. Tewaliyo muntu mulala. Kubanga kati wogamba nti mutandise okukola meeting nga ne gwe mugamba gwe mukkiririzaamu ideology ze Bobi Wine Kyagulanyi tategedde katimbu ki? Kale muzituuzizza katimbu tubeeraze. Oba katimbu tukole bwetu katimbu tukole tutya? Tebibeera bintu birungi by the way. Si bintu birungi ebyo. Era ffe tetwetaaga kwegatta nani mboba Sauda Buloko mboba Madada Buloko. We don't need. Tetwetaaga. Tusobola okwetengerera. Twetengerera ne tukola ebintu byaffe. Gwokimanyi nti Bobi Wine mulimu abamu abatamwagira mu kaluka ekyaddondo naye nga buno obudde beefuula abagala okumutintiza nti ffe twamuleeta. Mchala Sauda yajja n'ayimba kulala ya Sebabi Sebalu nga Bobi Wine ayina laale wali mu kisaawe egayaza nga tuyina open campaign oyo Chameleone. Kati buno obudde Chameleone walaba nti Bobi Wine kati nga olaba Chameleone effutwa n'effujjo lyayina n'obukyayi bwayina n'okweyagaliza yekka asobola okukwatagana ne Kyagulanyi. Ekyo tekisoboka nammwe mukiraba mu girasi nga kitangaala. Amanyi ffe tulwokwogera ku nsonga zino abamu ne balowooza oba tubeera tunyumya n'abantu abo. Tuba tuyina bingi bye tumanyi naye lwakuba otuuka okwabyo osabula kyolabirako ddala nti osaanidde osabule. Wabula mugalinnye gye gava mwe bambwa. Mmwe mugalinnye gye gava bulaze simayina ku Fred mbuuza ekibuuzo nkuddemu. Sina kibuuzo kye ngenda kubuuza kisinga ku ekyo okuggyako okwagaliza okwekuuma otuuke bulungi ewaka tuddemu enkya tufune information esembayo. Tweyanza nnyo tweyanzege Mukyala Sauda Madada. Mukama tukuumire tugende mukuumira sita asobole okuba nga akeesa enkya kubanga abayayi bamwetoolodde buli wamu. Ate bannaye mwebale kwekuumira ku kyoto kwokka kwogenda osanganga information ennungi bweti. Bw'olabawo ekisobaganye ekyo teweetaaga nnyo kiremerako manya kiba kijja ttereera. Fred
nkwagaliza ekiro ekirungi nkimanyi naawe obudde bwa kireewo gy'ogenda okuba nange ndi mu kutambula wano nina gye ndaga naye nga bannaye twebeereremu mu ngeri omu oba endala tuleke kwetiiririra kati olwo nze ntandise ekintu kye tukoze batini nnyo abandi badde bakikola kubanga tukubidde abantu babadde bana Pinka Mubiru chairman ega katukoze tutya ate kati temuyiwa abamu temuyiwa abamu batya abamu muwulirize ko tuwulirize biki tetugenda kugiwuliriza kubanga talina kyetwongerako eyo meeting talina kyebadde genda twongerako okuleka okutukyankalanya ate kati batandise okukyankalanya emitwe gyaffe Kamiliyoni wabanga ayagala ekintu kye kya meeya akizimbe naye ataave mu linnya kubanga meeting webanga ebadde mulimu mannya ga Kyagulanyi nga yali mu lukiiko olwo ng'amannya ge gawulikika really siraba mu nsonga lwaki ate Kyagulanyi afuuka emboozi mu olwo olukiiko temubadde mu nsonga lwaki bamufuula emboozi mu lukiiko lwabwe ate nga bagambye eno DPC eri ate maneja wa Kamiliyoni ate n'agamba kakati nze bano abaana ntegedde bavudde kamwokya baze kukyankalana kati wandabye nagamba nenga hati kiri ekiwala oyo gy'emizannyo gy'okuva edda koze emizannyo gyange gitya nga mwagala kutusaanyaawo twatandika ekintu kyaffe mwagala kukisaanyaawo mwe bambwa awo we tutandikidde naye nga bannaye olwo nze nsumuludde bakubina ebigambo by'empostinga olwo nsumuludde mu bikolwa mwattu nga nagenza ndi muzibu teweegomba kundaba ndi muzibu nnyo era gwatantegeera ng'ontambaala manya nti ontambala toliiwo naye nze ndi muzibu mu bikolwa ebyo gy'emizannyo gye nsinga omumanya era kati olwo tutandise tujja kwekubanga twekube bwe twesanga twetomere twekube bwe manya nti ayise wano mpita wali twekube mpaka bwe tunaamala 221 wafasaali okugenda n'omukono okuba ekyobunafu nekuba ekyamaanyi ku bibiri kubaako kimu so Friday nze kankwerekereze oyogere n'abantu bo naye ng'ensonga ezo ezaaliwa bonna abaali mu lukwe bonna twabamanya emisango gikyali mu kooti kasooke tuleke kooti etambuze obujulizi bwayo esagala banneekwase nnyo kubanga baagala kututeekako bintu bitategeerekeka nga bwe twalina amaobeera ffe tuzibane bazikuba so kankwerekereze otambuze abantu abo ate beeyongera okuwuliriza webale nnyo kale mukyasawuda tweyanza nnyo mukwano kale abaana emwe bale nnyo mwe balibeera ku peegi y'ekyoto awo mukyala abadde Sauda Madada ne mwami Nsuuga Mubiru badde ku ground abagudde mu lukwe olubadde oluteekeddwa ekibiina kya DP Block nga bakulembeddwa mu Nobert Mau Mabike bakulembeddwamu Abedi Bwanika Mutema manager wa Kamiliyoni mubaddemu abantu bangi abaddemu n'aba DP Block abaddemu nga bazze okumaliriza ekintu kyabwe naye Abedi Bwanika naye abaddemu motoka zabanzi babudde n'abapuleetezi baddeko efaananyi kyanja bipostinga ku page yange ya Facebook mujja biraba mbwemu details about that meeting n'ekigenda mu maaso mukitegedde bulungi ndinze bulijjo mbagamba nti DP Block ekintu kyonna kyebala ne ssente zibaalya mujja zizaayo naye nga njagala okufundikira vidiyo eno njagala okuwa advice yange esembayo oba kanjiddemu muganda wange Ediawe gwe watambuzanga Kyagulanyi ng'akyali mwana muto n'omuvuza eggaali n'omusaza ekkubo n'omutwala ku ssomero oli mutoowo gwe mukulu wa Kyagulanyi wamuliddemu olukwe oba oli mwavu oba toli mwavu wamuliddemu okunoomulyamu ssente naye okwewala okuba obunkenke bw'oliko kubanga olina okulaga sensaasaanya n'ennyingiza ku ssente ze baakuwa okwewala obunkenke bw'oliko ng'engeri gy'oli omusajja omukado kyakera ku makya n'asembera eggwanga likumanyi nti gwe mukulu wa Kyagulanyi vaayo publicly yita press conference weetondere muganda wo oyogere n'essente ze baakuwa era omugende nti akusonyiwe odde emirembe ne muganda ne bw'otaakikole n'essente ze baakuwa tezigenda kukaabirira kuba guli musaayi gwa maama wo musaayi gwa kitaawo ekisinga okunnuma nti omwana oyo gwe wamusazanga ekkubo gwe wamuvuzanga eggaali abamanyi oluganda mumanyi kye bayita okuvuza muto we eggaali ng'amaze okusala obwayi n'omugamba akuyeekulule kwe bayita okuvuga eggaali naye kati gwoddyo otya muto n'omulyamu olukwe olw'obusente obunafu bwe butyo keera ku makya weetonde kasitona okikola public ne weetonda Museveni nakyagenda kukola eyo trick nze njikuwaddewo yekka tolina wogenda gisanga walala tolina wogenda gisanga walala vayo publicly weetondere muganda wo
ezo ensonga ziggwe kuba ogenda kubeera ne Sefu ng'oli ne muganda wo than okubeera ne bajuntas okuba okubeera ne bakanywa musaayi kubanga nkubulidde oba toyagala kumanya abasajja bakuwa ssente zaabwe ziringa z'abayindi baleka bazisuza mu ttooyi zikusuula eddalu zikukyusa tayimingi gwe kennyini ate neweefuna ssente ne zikufuukira ekizibu ate ne bakubanja omulimu gw'olina okukola okitegeera kati okuva n'olwaliro notwogerera DP Block buli agisanga komerera Nobert Chuma kya Yesu nkozo bito baddeeko kuno Chuma kya Yesu wosanga abantu wano wamanga mukwate ttayi Nobert Mau mukwate ttayi Mabike mukwate ttayi Bwanika mukwate ttayi oyo manager wa Kamiliyoni bayita mugundi mutima mukwate ttayi kubanga bali mu lukwe olw'okwagala okusanya ku people power n'okusanyawo Kyagulanyi sentamu enchefa na ibimoruka ngenda bipostinga anayagala abiraba atayagala alekeyo naye mukama abankuumire sigenda kumala budde kuba information etuuse bulungi nnyo nkimanyirira bidwe ensi yonna mubale nnyo mubalire ddala mukama abankuumire nange njagala genda kuumuza ku laptop yange ne wumuleko kubanga mbadde ndi mu live ya nnaku nga 3 nga saagala kuddamu okukola yo live yonna naye ne wajjawo ekyetaagisa neŋŋamba no ne banza okusambula nezija nenkola live eno so njala okubeetondera bekikoze obubi nti munansonyiwa naye mbadde nina okukola live eno okulaba nga ntuusa information eri bannayuganda okubalaga nti kyetubadde tubagamba nga already nga mugamba nti propaganda blackmail kizuuse kivuddeyo babakutte pants down DP Block ne Kamiliyoni waabwe ne babakutte pants down mu lodge nga bali mugeza kutema empenda bali mukutema empenda ezaagala okujjawo Kyagulanyi sentamu ne people panga batu bali tuzze tubasomesa n'ebirala bingi ekisembayo buli information gyenfulumya nganza omuntu abantu abasinga mujja gitegeera ng'obudde bugenze temujja gitegeera kati nenjagala nnyo okusanyukira abantu abategeera information gyemamba wadde immediate effect oba n'omukyereza bethodo wa information gya postinga oba abantu abalonda bajje bapostinga omukyala ali smart mumanye nti ebeera ku origin ate ebeera pure ekyo mukitegeere bulungi nti information gye tuba tufulumiza ku social media ebeera ntuufu naye abasinga mujja gimanya nga obudde bukoze eki buyise ne video zino zitukola ebiseera ebisinga tuzikola tusingira ku information gye tufunye entuufu naye later oba after bye twogedde mu video ezo ne bibeerawo so kati gwawulira nga kikuluma oba kikulumya omutwe nga tufulumya information gy'omanya nti badde entuufu n'olira nga omutwe gukuluma bambi obudde bukuweddeko eyo analog system yavaawo tuli ku digital gwe omusirikale aliyo nga wakati mundu ya government ogenda kutta omuntu olwokuba toyagala government eveeko this is a digital era bagenda kukwata video akatambi kasaturatinge ojja kufuna obuzibu nga teri agenda kuyamba kubanga mukimanyi bulungi abasajja ba Amini bonna Amini bwe yadduka nabo bambadduka bakyali Kenya tebavangayo n'abalala bali Tanzania tebavangayo abalala baabula tebakyali abasajja mula ku Uganda usabazeyi baliko abanene mu government ezaayita awe mula ku Uganda usabazeyi abatambuza bu fayiro buno bw'empapula abakola birth certificate baliko abamanyi mu government ezaayita kati bakyasobola bagulira wadde akagege ku kkubo so buli akwate mundu ya government ogenda kutugunya munna Uganda obogenda mutta manya nti the population esinga obungi abantu balina smartphones bagenda kukwata video bagenda kukuba ekifaananyi ojja kudiringa ne government eneebezeeko ng'oli wekka nga President Museveni taliiwo nga toli President Museveni ajja kuba taliiwo n'abakuwadde ebiragiro nti otte bakukwate bakusibe emyaka gy'otamanyi ekyokubiri abaloko defense mune bawandiisi oba muvudde Rwanda oba muvudde Congo oba muvudde South Sudan naye kimanyi mulimu bannayuganda please time bwe bange tusinga bawadde ebiragiro by'okutta bannayuganda njagala muveemu omuntu omo oba babiri babawe mundu nga zirimu amasasi omuntu wakuwadde ebiragiro nga byakutta bannayuganda bali civilian abatalina mundu munkubire essasi omuttire wakuwadde order y'okutta bannayuganda mukube essasi Uganda eri kujjukira oba kati abajulizi betugenda okulambula Namugongo bebaleeta eddiini gye tusaba baafa teri abasasula n'ebirabo bye basolooza mu kyaki Namugongo tekuli famire y'abo abantu eryako ssente kyetubagamba nti bwe babawa order ez'okutta abantu akuwadde order mukubirewo essasi ng'ojja kufuuka mujulizi mukama bankuumire sigenda kwongerako bingi abaloko defense message mugifunye singa abawa order ez'okutta ba civilians ba innocent akuwadde orders mukubirewo essasi tewetaga kumanya kubanga orders zakuwadde mu constitution teziri mateeka
muyina kuuma bantu n'ebintu byabwe ate etteeka erisooka ligamba nti civilian atalina mmundu tosobola mutunuzaamu ssasi oba tosobola mukuba ssasi kati awulidde nga kimulumya information gyempuddiza genda wetugire ku munyaanya omirireko n'obugolo olireko neki onywereko ne kaziire ojja kuba bulungi kuba mmanyi eriyo bekinyize ne mujja kuba bulungi nga Uganda emaze okukyuka mukama bankuumire temuva ku kyoto temuva ku platform zonna eza people power mukama bankuumire obudde bugenze for God and my country bye bye